tavuga kefu so wote omu amagezi ku muntu avuga kefu mutulekemu byomwasi gale muleni mwana temutu temugiranya olinga kama fabatali kolia tetuina kuogera kubye kolia abagali bazadde byomwasi gale muleni muleke songa za bazadde sigale mbazadde omanyi toyina bana tomanyi songa ze engeri bakwasaganya mu bana temuyingira mu songa za bana byemutasobola mu biveko leave tamo. Things for the parents be for the parents Banange musimeko. Ani atasimye twakoze eki lwaki mwagala nyo tulaga nti muli murumi kiki nyo mfaje Just heal yourself, move on with your life. Temutu tama simu abasose. Ekiddako okimanyi omuzungu agamba pule kwoli pule pule nalayira mulamu bwensi eno ebintu ebitali byesobola kuyingiramu byebintu byesimanyi era sina kyemmanyi wabula njagala ngaffe tate weneeta ekamera bajagamba neetaddemu Let people be bigijo. Let people be. Olaba bigijo kankubulire. Omuntu ngayogera nnyo bwomulaba asirise. Just know si musiru. Abantu balina bingi ebyokwogera. Okwogera nnyo si kw'okusinga. Ate asirise teyejjusa. Abantu balina bingi ebyokwogera. Naye munaye. For the respect. Ngenda kugamba ebintu bimu. Anaye twawumuzaako buli omu akole byatekeddwa papala. Ngenda kugamba ekintu kimu. Oyina okubanga ojja kwemalira bye watandika mukwano. Leka nsigaze donya siya wange tukusale ku omugambo kijja kuggwa. Kali kanguza bingi. Era mukwano n'olw'ensonga eyo. Kali asiya kyalina kyasobola okunjogerako. N'olw'ensonga eyo mukwano. Nina ebinina okukuuma nga nze. Nina wasikola kusuka. Chinka kata konganzi. Era. Ndi mtu mkulu. Kukole chintu chimu. Vakula hivu yangi. Mkwano simu bubi. Katenga. Atide. Kikabire. Atide. Edo male mtu vya mburunji. Sorry niko bigi joye. Mada icha kugama. Nze mkuma nyo mkwano kusinga gasa ya wabu. Sorry niko. Ah. Mvayo yu. Badde nkyakugamba lwaki otandika okubuuza ebibuuzo by'otamaleko nabyo ebitandika okukulakira olaba mukwano kati mbadde nkugamba ye nedda genda. Kansigaza do